Nti Abaganda baalugera ne bagamba nti n'atabuulirirwa asaabala gwa bbumba kati y'ono omukyala Angela. Maama we amugamba ekituufu naye munnange tayagala kubanga amanya. Faini baawo kaakwane naye ng'akwanye abantu b'ebbali. Kaayagale omuntu omulala naye nga tayagadde muntu munnange gwe kennyini gwe weesembereza. Essaawa eno singa Angela teyaleetera Suzi kubanga anobera wano ewuwe obanga amujja mu bufumbo bwe, essaawa eno Suzi yandibadde nga teyakwatagana na Mulangira. Naye olw'okuba yamuleeta n'abeera mu maka ge ne batandika okufuna communication, ky'ova olaba baatandika enkolagana ey'enjawulo. So munnange omuzadde waabanga akugambye ekintu okyegenderezanga. Bakugambye toddamu kuleeta muntu waka naddala atali mufumbo, ye ne waabanga mufumbo, lwaki oba omuleeta mu makaago? Mugende mu miitingire eri, lwaki oliraanye omuzigo sigiri? Lwaki oba okema Katonda ogambe nti simanya myai trust my man tasobola? Ani eyakugamba omusajja bamwesiga? Lwaki abasajja bo tebaleeta mikwano gyabwe ne gibeera ewaffe oba ne bagireetaleetanga ewaka? Baba beewala ki beebisobola okuba nga bivaamu? Essaawa eno toliraanyanga kikemo mu makaago kubanga omukyala gwe baleese oba Angela gw'abadde aleese Mulangira nga yamulabyeko. Ngenda kubagamba nti Mulangira tasigala kyekimu olw'ensonga Mulangira bamuyita mpiso teyeesigamwa okusinziira n'ebintu byennyini Angela byamukola. Maidia wafunawo ka opportunity konna aba alina okuba ng'akola kyonna ekintu ky'akola. So gwe munnange Angela bwe bakugamba n'olowooza nti munnange omusajja waaba waakwenda ajja kwenda ne w'oba toleese muntu waka, fine it is okay, abajja kwenda era ky'oyogedde si kikyamu. Naye at least kayende ku bantu b'eyebbali b'otamanyi. Naye kinyuma nnyo omusajja okwenda ku muntu gw'omanyi, kinyuma nnyo omusajja okwenda ku mukwano gwo, at least ayenda ku muntu omulala oyo atagenda kubanga akuluma oba okitegeera. Naye omuntu aba agenda okukuluma, my dear, otuuka n'okugamba why, lwaki Mulangira ankoze kino ekintu naye nga ggwe eyabyereetera? So nno munnange twegenderezenga nnyo naddala nga bazadde baffe batugambye nti toddamu kubanga oleeta omuntu oyo mu makaago, ajja kukuleetera ebizibu. Angela alina ekintu ky'agambye nnyina nti kati ggwe ŋŋamba ng'ani era lwaki oba ogaana abagenyi bange okubanga bajja? Omuwala talina mpisa era nga ye ng'omuntu tayagala kubanga amanya naye n'atamanya nti nnyina byali mu kubanga amugamba. Munnange bituufu kubanga abaana ab'obuwala bazibu, omuwala asobola n'okujjewuwo. Munnange ne yeegomba amakaago n'afundikira nga ayagadde omusajja wo ne waba tamukwanye naye at least n'amwetega n'akola n'omudagala ne basobola okuba nga bakulemesa amaka. Kubanga tulabyeko abawala bangi abaloze amaka ga bannaabwe ne bagafiirwa nga ye jasiti olwatuukawo butuusi n'agamba gana amaka gansanyudde, gana amaka galina kubanga gange, gana amaka nze alina okubanga ngabeeramu. Munnange ne baloga omukyala alimu, obufumbo ne bwawukana, kaakati munnange oli n'atandika okubanga yeetega, n'agattako n'omudagala ne basobola okubanga bakwatagana. Gw'agenda okukizuula nti mukwano gwe ye yabikola, mayidiya ng'obudde bwakuyitako dda, kati lwaki oba otuuka ku eyo embeera ate ng'olina gy'osobola okuba ng'omiitingira n'abantu bo? So munnange twegenderezenga nnyo abantu bwe baba nga batugambye ebintu ebirimu amakulu. Ne waba basinga ssente naye munnange bagamba eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Eyo nga tuvuddeyo, obwenzi buno kibi nnyo. Essaawa eno Suzi atunula binzibirije tabitegeera oluvannyuma lwa bbaawe okuba ng'amusanga mu looji nti munnange azze kuba ng'awummulako. Ennaku z'omubbi ziba 40, leero Mulangira asobodde okusimacuka naye osuubidde olunaku olw'enkya oba olunaddako anaasobola okuba ng'asimattuka? Njagala mbuuze, Suzi afa ki n'ensi? Suzi lwaki bino ebintu tabyesonyiwa? Unless nga agenda kutugamba nti munnange Timo yamukoowa, Timo takyayamwagala era ky'ova olaba ali mu kuba ng'akola bino ebintu byali mu kuba ng'akola kubanga
nga teri musajja agenda kugumiikiriza mukazi mwenzi, ekyo teba kikulimba. So nze wano we nandigambidde Suzi, wandibadde munnange weesonyiwa ebintu by'obwenzi. Bannange lekomye obwenzi, weesonyiwe bba wa sister wa kale atiristi oba yagala abantu abalala, naye weesonyiwe bba wa Angela, kubanga okuriyetinga olutalo munnange olutagenda kubanga lusitopinga ebbanga lyonna. Ekika kyammwe kigenda kwawukana kubanga maama wa Angela tasobola kukizuula nti omwagali nti oyagala mukodomi we, munnange n'akuleka kyekimu. Oba okitegeera, famire ogenda kubanga ogyawukanyewukanyiza. Woba oyagala kukola revenge zo ku ttimo, zikole ku basajja abalala be weetundirako, naye leeti mulangira bbi, kubanga ogenda kwereetera ebizibu. Bannange ky'ovulaba abawala bakyabaluga, bakyabakuba nnyo ebinaanansi, bakyabasuula nnyo eddalu kubanga abakazi baafuuka bazibu ku babba baabwe. Essaawa eno Angela nga yakitegedde n'akuba Suzi amasasi, alina engeri gy'ayinza okugamba nti Suzi anaze bwemage, kubanga ye kennyini baamulabula ne bamugamba nti weesonyiwe omusajja wange. Naye munnaye Suzi tayagala kubanga amanya. Suzi, lwaki mukwano teweewummuzaako? Beera n'abo abasajja abo abakusindika ne Netherlands. Naye lwaki teweesonyiwa bba wa muganda wo? Lwaki teweesonyiwa bawaani bawa Angela? Ekyokubiri ekikuwendesa ng'oli mu maka g'omusajja, bannange kyekyaki? Kati mbu tugambe nti oyagala kubanga osasuliza ttimo kyeyalimu kyeyakola. Faini kyeyakola ttimo si kirungi, naye ate gwe omukazi solution gy'olina okukola yakugamba nti munnange k'oyende. Kati ttimo aba kubasanga ready handed ne mulangira, oba singa mulangira abuliddwa waayita, kiki ekyandibadde ki happy nengawo? Lwaki tubeera tweswazaswaza okutuuka wano? Lwaki tubeera twemalako emirembe? Omukazi osobola okugamba nze bannange eno embeera ngikooye, omusajja mwenzi, omusajja afuna omukazi omulala, sigenda kusobola fumba na mujja wange, nkyali mwana muto, kanneeyongerayo ne weeyongerayo. Naye waba okyali mu maka ga musajja, munnange ebintu by'okwenda wandibadde obyenenya, wandibadde obyesonyiwa, emirembe ne gisobola okubanga gibeerawo. Essaawa eno eyandibadde alwana ozze amakaago, ozze omusajja wo, oli mu bintu bya kisiru. Lwaki ndagire tabeere ng'atwalira ddala omusajja? Kubanga oli mwenzi, musajja kyayinza okugumiikiriza omukazi omwenzi. Bannange twetereze nga ffe ng'abantu, kati n'otunuulira mulangira obwenzi buno, kati oba kubanga oyita mu ddinisa, munnange ekitiina ekikufumita, ekitiina ekikutunga. Anti munnange otaasa obulamu, toyagala kubanga bakumanya, n'oyita mu ddinisa n'ogwayo eri wansi, ye wati oli mu kuyita mu ddinisa nga n'omusajja gw'oyagalira omukazi ali ku ddinisa akuteeze akulinze. Bannange mukomye obwenzi, obwenzi bugenda kubanga bubaleetera ebizibu. Nze si supportinga muntu mwenzi, era nze Suzi ndi ttiimu first wife, naye ebintu by'oli mu kubanga okola nze munnange sikyali ttiimu ggwe. Omukazi omwenzi ayendera mu maka ga bbaawe, nedda mukwano oyo yemba sikyamusupportinga, anlessinga okutta ekkubo lyo n'ova mu maka g'omusajja nandikuwulira. Naye ate w'ova ewa bbaawo w'ogenda n'oyenda, maidiya, omuliro teguzikiza na muliro. W'owulira ng'omusajja tokyamwetaaga, kwatamu ebintu byo byonna by'owulira, munnange weeyongereyo ogambe nze obuna obufumbo sigenda kubanga mmalako nabwo. Gaani okubanga oyendeguza, kubanga okwenda tekulinaamu makulu wadde n'akatono. Essaawa eno oli mu kubanga weeswazaswaza, buli muntu yenna agambe y'oyo nno omukazi gwe bakwatidde mu looji walina omusajja. Oba okitegeera, we kennyini Angela essaawa eno n'akimanya nti oyina connectioni ne bbaawe. Mujja kubanga mumpulirira omuliro. Naye nga Sara ogamba otya? Ndiboogeza Lydia sikerabidde Mrs. Hadija, ogamba otya? Hadija ogamba otya? Nangobi Federesi ogamba otya? Kalamusa Michael ogamba otya? Insimire Geoffrey ogamba otya? N'abalala mwenna mbagala nnyo bantu bange, Omukama abankuumire, abampeere birungi byereere, mubeere bulungi. Bakayise Customer Care, kasangibwa ku Trust FM, zidduka bunnambiro okeerolere.